yakuna mira abantu aba NRM oba mutabukidde speaker wa parliament Anitah Tamonga ayogedde bani abagala okumutta imbune jakobola nyo mugenzi naye yatibwa butibwa imbikuletedde mu maso emotooka za Museveni zitomedde abantu olunaku olwalero ne zibattirawo imbikuletedde atenga byo ebivudde mu koti olunaku olwalero biwa kusubi Muhammad Segirinya Bambi presenter wa TV munange afunye akabenje naye embeera sinnungi ebya si papa maziga merere agonaga singa kawo gobo lindirira kuwa shamedia yugi kwalito setuka bionangina kubanga imbi kutusa kumje baleko jemu akedeo kukola kolu na kureka subire ntivi ya tambo de malidadi sana gwena atanaba kusubscribinga gina maso birenga otwega tako ichigambe chole ngina mkale ya ready one so choko nako utelevu ogenda kubanga otwega sekone boy na comment so wala kuchulikira umu comments section vini ano jimpelika like tuwe yongire yomu maso mochi ala sewunya ante ila hona abadda kola kubukede TV nga kola programo akaisa nyo ema begawo ya vayo na tegeza nga buwali kulide TV eno nga buwagenda okututegeza chichi chidako bumasa wirango ino kuruwa lero munange avude yo na tutegeza nti ajoini ze sanyuka TV NBS kwa saganyizi wa omwami kalisa iranga ituogelera munange atandi so kubanga kola wamu na omuchala precious remi chiga mibu kubanti na ye ya joini ze sanyuka TV iranga programu emanjikidua nga anikati kalakata omuchia yoyo precious remi ya geno kubanga ajikuwa saganya inayenga ata ye anteira weyavude kubukede TV omwana muwala amanyikidwa nga jomio nancha honabada kula kuaban TV ye ya mudide mubigere mu program akayisanyo atenga ya dide mubigere omwana muwala oyo nancha ye mwana muwala fibi tiktoka wa mwekadama wa mwe eranga wetuogele kationo omulimu ya tandiseda okugukwa saganya wali kuaban TV program manyikidwa nga fan time etandika munange mwana muwala manyikidwa nga mathake mabega wa ya vayo munange na atulaga kapiata we moto kagwe yali yafunye hoba je bali bamugulido baje yali yegulide chimo kubyo Range Rover munange ngesenyu lijula okumuta na yata onakulwa lero mukazi watu abuda ya bumaziga age chitalonga akabanga gamba bu emoto kenu ya mubidwa ko olunaku orejo ngatamanyi wa munange je baje tutera ngategezezo mtu yena yajirabyeko asobola kubanga ategeza polisi emuli okumpi mukazi watu agamye ti just 2 weeks zeye yagalide mu moto kenu oluva nyuma ne bajitwala ali mu maziga merere agamba Bambi alabyeko ategeze polisi emuli okumpi mukazi watu Bambi Range Rover ye ya mubidwa ko Bambi President Yoweri Kaguta Museveni ne muchiala we Janet Kataha Museveni kosa ne speaker wa parliament Anitah Amongo olunaku olwalero batadde emikono mu kitabo ky'abakungu baze ku kitebe kya Bungereza mu Uganda wamu n'obubaka obukungu bagira n'abakyala wa Bungereza Elizabeth howo kubiri hono eyava mu bulamu obw'enseno Bambi kitalo nyo nyini ddala ate Uganda eri wamu ne Bungereza mu kukungu bagira n'abakyala Bambi ate nga byo ebyo kufa kwa Salim Saleh birandidde ddala ddala emabega kawo ennaku nga satu emabega baana babadde batandise okumubika nga bagamba munange omwami ono yafadda government tenaba just kuvayo kutegeza bannayuganda nti afudde atenga bo abamu kubenganda za Salim Saleh munange bavuddeyo ne bategeza bannayuganda balekerawo okwogera ebyakalebule kubanga omwami oyo tali ku kitanda mulamu ddala ddala era akwasaganya bulungi ensonga za government wamu munange n'okuweereza bannayuganda era bagambye webaddamu okulaba post yonna oba omuntu yenna addamu okubika Salim Saleh munange yandikwatibwa n'atwalibwa mu mbuga z'amateeka okuvunaanibwa munange kwogera kalebule nti omwami oyo akyaliyo mulamu era akola bulungi emimutaliko wadde na wamuluma ate talina ku kitanda bwe bitutegeerezeddwa olunaku olwaleero producer Washington yavuddeyo nawo abayimbi essaawa 2 munya buli omu gwe yakolera oluyimba n'atamusasula ssente ze kuzimalayo agambye nti agenda ku social media ajeyo enyimba ezo zonna zonna ze yakola oba ezirimu engoma ye era nga ku bayimbi bano wammanga kuliko omukulu Bobby Wine kwotadde Good Life Wizkid ono omu Nigeria n'abalala bangi nnyo mwana wattu ono ne President Museveni naye amutaddeko atutegeezezza nti yamukolera akayimba akamanyikiddwa nga mpa enkoni era ng'abawadde essaawa 2 munya nga bonna bazze okumusasula okumumalayo oba si ekyo agenda ajjeyo ennyimba zaabwe zonna zonna ku social media ez'enjawulo
bwati. Olunaku olwaleero omulamuzi wa kkooti ya Buganda Road agobye omusango ogubadde guvunaanibwa omubaka we Kawempe North Muhammad Segirinya ogw'okukuma mu bantu omuliro. Omulamuzi atutegeezezza nti oludda oluwaabi lulemereddwa okuleetawo obujulizi obulumiriza omusango oba emisango egivunaanibwa ababaka bano okuli Muhammad Segirinya, era ekimuviiriddeko okugoba omusango ogumu ogw'okukuma mu bantu omuliro, era nga omusango ogusigadde gw'ebijambiya, era nga awadde olunaku olulala olulina okukomebwawo mu kkooti, ate nagwo gubeera omusango ogwo nga gutunulwamu obaoliawo nagwo bayinza okugugoba ababaka bano babeere nga bafuna ku bbeyiro. Essuubi litandise okuba nga liddewo Bambi, ate kati katwongere okubasabira. Omuliro gwafuuka omuliro mu masomero gugerera ddala bayizi nga bazzeemu okusoma, olwo ne gutandika okwerisa enkuli okusanyawo amasomero n'ebintu by'abayizi, era ng'olunaku olwaleero omuliro ogutannategerekeka wa gye guvudde gusaanyizzaawo ekisulo ky'abayizi ku ssomero lya Kayunga Parents Primary School erisangibwa mu Luwuka mu bitundu by'e Busoga, era ng'ebintu bya bukadde na bukadde Bambi bisaanyeewo kibinyu nnyini ddala. Presenter wa BBC Terefayina Isa Kiraga amanyikiddwa nga Bikukujju oba abasinga obungi gwe mumanyi nga Bikukujju. Olunaku olwaleero munnange afunye akabenje ku luguudo lw'e Masaka, era nga gaveeyo galaga embeera gy'alimu si nnungi, naye nga bo abasawo bakola bukubirira okubeera nga bazza obulamu bwe engulu Bambi kibinyo nnyini ddala, katumusabire ate abeere nga asuuka embeera eyo gy'alimu. Abatuuze b'e Jemba mu disitulikiti y'e Kassanda bano bavudde mu mbeera ne batwalira amateeka mu ngalo munnange, bano ne batta omuvubuka gwe bateebereza okuba nti ono abadde mubbi, era ng'ono attiddwa oluvannyuma munnange n'ayokebwa omuliro, naye ng'abadde ne banne babiri bo badduse ne basobola okuba nga basimattuka abantu bano, era nga munnange babakutte n'ebibbe okuli n'ebyuma bya nayikondo, naye nga Bambi embeera bw'etyo bw'eri, era poliisi yo ezze omulambo n'egujjawo n'ekwatako ko n'abantu abamu abatwalidde amateeka gano mu ngalo. Ebina babizzeeko nja kubanga nkomawo embibatuseeko. Olunaku olwaleero poliisi yetutegeezezza nti ebizibiti bya misango 12 egy'obubbi obwa kkondo gye babadde banoonyerezaako mu Kampala n'emirirwano kizuuliddwa nti ebizibiti byonna Charles Olumu amanyikiddwa nga Sipapa yali abikutteko. Kino kitegeeza nti emisango 6 egy'obubbi obwa kkondo egibadde givunaanibwa Sipapa walabisewo emisango emirala 12 emipya, era nga girina akakwate ku mwami ono oba tuziyite fingerprints ez'omwami ono Sipapa, naye nga gye binaggwera ate katubirindirire, naye nga bo bannayuganda ku social media okusingira ddala ku Facebook mbalabyeko nga bagamba omwami oyo bulijjo mubbi, naye nga ddala munnange Museveni yamukuuma n'amagye nga tebaagala munnange public emutegeeze ennaku z'omubbi zibeerana, naye nga ne ku luno gavumenti yavuddemu omwami ono Sipapa, ate katulinde wa gye binaggwera nze nja kubanga nkomawo imbebatuseko. Nga tuzeeko saidi eno emotooka za President Museveni oba tugiyite convoy ya President Museveni, munnange otomedde owa boda boda abadde aweese abantu abalala babiri ku luguudo lwa Northern Bypass ku masanganzira agadda e Ssettema, nga kivudde ku wa boda boda ono okugaana okuyimirira, era nga omwogezi w'eggye erikuuma President erya SFC Major Dennis Omala bino abikakasizza, era n'ategeeza nti abafunye akabenje batuwaliddwa mu ddwaliro e Mmengo okufuna obujjanjabi obusinga kawo, naye nga bo babiri tebalutonze bafiriddewo ku sipoti, naye nga kitalo nnyo nnyini eddala Bambi. Speaker wa Parliament Anitah Anitah Amongo munnange yavaayo emabega awo n'atutegeeza nti munnange afuna amasimu agamukubirwa nga bamugamba nti essaawa yonna teyeeribaala, naye bagenda kubanga bamutta, era abantu abangi ab'enjawulo bavuddeyo ne boogera ku nsonga eno, era nga n'omwami we gw'olengera ku screen yo ngenda kubanga amugolekerako mbu nejja kubolanya, naye yattibwa buttibwa, ate baagala kutta Speaker Anitah Anitah Amongo engeri yemu gye battamu Jacobo olanya, ngenda kubanga nkulekerako ka video yako, era mu ngeri yemu ngenda kubanga nkulekerako n'ekisa kya Mukama omwami oyo eyakunamira abantu nga yeekalakasa mbuba Abaganda munnange baajaganya okufa kwa eri tumwine, bamutabukidde bamugambye munnange byayogera tebiriimu magezi, yeegendereze essaawa yonna yonna NRM yandimuvamu oboolyawo eyanditwalibwa ku poliisi, ngenda kubanga mbalekerako bu video obwo bubiri tusinkane mu video dako. Oh, bye bye mweraba anya ayagala okutta sipiika
Eche chibuzo no chikuru by the way. To assassinate me. Oh. Yes, it is not a hearsay. Kubanga, chitule tirokulo woza, ye yali woranya, ye fira. Oba na ye wali wo elementi ezamuta. Because allegation yeno speaker diyakoze nene. Nagamba, there is an assassination plot. An assassination, olukwe lwokunzita nga speaker ya yogera. Kufulo ya parliament. Statement yeyo negena mu answered. Answered chitegeza ebitabe ewaterekerwa nti nabali jaba na chisoma konti speaker we gwanga ya gamba bagala kumota. Who are these? Nenga abana Uganda mbakakasa. Security yo Uganda ina. Either anybody who wants to tamper with the security of this country as a technocrat, I can authoritatively tell you you will die. Omuntu yenna ayagala okuzanyira ku security y'eggwanga lino, amazima ga Katonda nkulayirira, ojja kufa. Kino nkyogeranga amanyi, nkyogeranga alabye, ate nkyogeranga ali munda. Bye bigambo bye nsobola okugamba. Wano mu Uganda ozanyira ku kirala kyonna. Ne bwokera n'ovuma President Museveni obudde ne buziba. Mu Uganda bane mundu, bane sente. Bujo tegira nti waliwo government yefuga wano. Plondos. Awakana mugenda obuze Bobi Wine. Ajja kubuulira. Security ya Uganda kyetegeeza. Gwegenda obuze aba Sudan. Ne wama Uganda. Eyimiridde etya mu bya security. Aba Sudan bajja kubuulira. Kwa SFC yabakuba. Ne bajjako ne mundu. Nga bagamba Salva Kiir taina kufuga. Babivaako kati. Genda wane Burundi. Nga bajjako Dereti Nkurunziza. I think allegedly the Rwanda was part of the coup. Abakulembeze ba East Africa wabali mu lukiiko bateesa. Kune gwebu. Kisa kya Mukama twali ajja kwagala. Tewali ajja kwagala ng'ovaayo n'ovuma jeno na lwekyo. Kisa kya Mukama ne President Museveni ajja kuvaamu. Bobo ovuma jeno na lweiso. Jena alwanya amaje. Akoze akoledde abaana basomye. Jena umuda amaje. Amaze emirimo je. Naye saawa eno ovaayo manyira jeno. Njagala kulabula kisa kya Mukama bakutenda. Baku waba polisi. Na yeye sawa kujeno na raiso nyakufa na we. Todamu kumanyira jeno wabu siru siru wogeno na gaba. Antu amatako agata tegele kekaga. Agasi ugarapu ninge bibiri embuzi. Todamu kumanyira jeno. Nyakusi uke mpisa kuwa jeno na raiso. Echiba chibe. Chisa chamu kama kodamu kumanyira jeno. Nyakuru mbaburi wamu. Nyakuru mba nyakufa na we. Nyakufa na we. Bobango manje jakumanyira we president jakumanyira jeno na reiso we itembwa ya Museveni yesawa kakujutu senja kukukuba ngenda kufa nawe njagala kulabula nese kulabula yenna ntiyiga koda muno yogera kulinyira jeno na reiso toddamo kulabika ko wendi njakufa nawe ne gomba nyakuno nayo nobuli wamu nyakuno nayo njagala omanye sizezo kole ebintu binonga sibya kuzanyira mukumanyira bantu njagala mukole mobilization yam muze ku social media nga forede kwetuli bine ebintu bya muva yene mugena ngo yeno na manya gabantu ovuma abantu njagala kula bulane se kula bulaye na kenda kwata ko bwenti muta yiga we because of your no kona mita abaganda okozotya na yeje no nalwe iso walampe mwera manyo ogo mwera manyo nja kufa nawe nja kukukubayiga ngenda kubonereza ensi yonna ebire kugwe nti jeno na lwiso taina kumanyirwa omanyi byakoledde gwanga omanyi byakoledde ensi omanyire jeno omukazi alyawo omukazi ali kamu alambye gwanga akezako kulwanyisa obubbi mu gwanga gwovayo manyira jeno nti yakubachi yiga mugenda ne mukole ebibozi nga mumanyira abantu mutambulira ku bantu ezembera z'ekisiru twazikowa ezembera z'ekisiru twazikowa mu gwanga yiga njagala kulabula wakuna mawana agamatako koyina galinga agembizi njagala kulabula olwo olubuto lwonyina oyinga ekisajja kyalwana kwasako njagala kulabula nti abaganda baba bakulema nze ngenda kumaliriza ate njakujjawo ngomanyira jeno na lweiso
ebe chora tola bakuyise serebu ne kuchaje nonalo iso njakufana awe iga njakufana awe President Museveni bayo yingire mu lutalo eye moto je kumanyira jeno tuozeti mbwayo olwalero njakumubogoza bwebamba yo chigoje kubokola ujakubokola njakubogoza bwebandi ridi bwa Museveni kufana na waiso njakufana awe njakubogoza iga nienda kubogoza siyo nera bila kugwe tukoyo kumanyira nga jeno nga kumanyira jeno iga gwe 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 oise mutalo mekadayo weti kwa buunga buunga.